nga mukulikirireyo ddala ew'omukyala full figure ne bannamawulire be baatumye okusobola okupiikinga ssente zaamanikingisimitagendakikwasaganyaatumusabireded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 de
sente nga bwe ngenda okunnyonnyola sente ekintu kizibu nnyo sente ye muntu akukyawaganya n'omuntu nze sente yankyawaganya ne mukwano gwange sente zaawula naye kale katusabe zo zireme kutwawula kubanga waliwo yatusuubiza tugulira emmotoka yange erika akagombe yegamba tugoba sitole abatali ba general news wabula ffe aba entertainment bagenda tufunirayo emmotoka kati ezo story tazigenda fuuka na kingi agenda bikwasaganya katusabe bintu byakusaba naye nga tweyongerayo omukyala sindayo yasanyu ogamba otya n'omukulu gyebaleko kansuubire ttooke buno obudde lyayidde dda omukulu yafunye dda ekyokulya naye banakankubuulira omuntu ayinza okusikiriza okwagala okufumbirwa naye nga kale yee obadde toli mu divizati ani akusikiriza ofumbirwa sindayo era ayina engeri gye yasibye ekikoyi kale lwakuba nti amusima ebitambaalo ono amulinako ettima ebitambaala bino abimusibira muno webiti kyokka ekitambaala kino bakisiba ne bakimuweereza muno obuzibu bwa sindi teyamanyira kwambala bintu ebyo sindi yamanyira kwambala buno bupikiniki bwe n'agenda kubunga naffe tetwamanyira byambala naye olwolumu kushona azikusiba n'onyuma simuyisizaawo bajjamute yagamba ye engoye ezo bwe zitulizira kunywera ku mubiri gwe kale mumanyi engoye ezinywe sisubira muntu kuvayo n'ojja n'onenya sindi ng'omanyi obuzibu bwa sindi kale sindalera sanyu mu wiikendi eno yeekoleddemu ebintu mu wiiki eno eyise emabega sindalera yeekoze ebintu n'atutuka omukulu mu maaso twabadde tukyali awo n'avaayo n'abagamba mmwe abalowooza nti bigenda kuba weebiti tekisoboka era nze sigenda keera kudiriitinga bifaananyi bya musajja wange sindalera n'ateekawo ekkono n'agamba nze kati byendabye mbirabye omukazi waatuukira myaka gya egi mbuuza gye gitya gyegitya emyaka gya egi oba okooye baba bakulidde lidde nga bakukwabudde nga bakukwabudde kwabuddenga bakulidde lidde nnyo kati ngaera newoobulabu obuntu obwo tebukyalina kyekukusanyusaako ng'oli mukoowu bw'ofuna omuntu wo onywera n'omunyweza n'ogamba kaati nfunye kiridiya kyange kankikuba ewaka naye nga neyongera okujjukiza sindalera sanyu yatwala omusajja we mbazadde be ekintu ekyo buli muwala kyeyandiroose okusitula okukwata n'otwala omusajja omusajja nakiza abasajja b'ennaku zino tebakyala tebakyala era bw'omulaba ng'akyadde omanya alina kakubalako nga bali nzijja mu maaso nyina emboozi gendakulumiza sindalera sanyu omusajja yakkiriza n'akyala ewabwe era yatugambye emikolo kale ye talonze nga bad black bwe yagambye ajja kulondalondamu sindalera yagambye ffenna bakadeyideyi ku mukolo tujja kubeerayo naye kale lwokuba mukukyala teyabayita ekyo mukigumire naye natandise nze okwepimako gomesi sindi nze muddugavu muno oza tetuyambala ebikooyi infact yagambye lwokuba kale ekyekikoyi kijjakunzwaza kale ekyo kyawukanamukwateku bakyala abalala nti ye n'omukukyalako okwasooka yayambala kikooyi naye lwokuba byayagadde okufaanaganamu naye nga tukkiriza tugaane omukolo gwo oba wagaana otuyita mukukyala mukwanjula tulina okubaayo nyabula osaaga producer akabawo sindalera temuvaawo tukomawo tena mbakulisayo nnyo ewa mwanamuwala sindalera sanyu sindi baby king hasef oyo eyakuba logogo n'amwalya n'amwabuluzaamu wakati ndowooza mubula bye mubadde mutandiso sindika bu messages nga mulowooza bigenda kwenga intiers nga dadyandire bambi yabasekeredde mwefuge abantu abali ku social media mwefuge dadyandire nati bitubirabo ebintu naye bakyeyagala okuba kale batwekolezaako balowooza nti tebaba bagamba mbaga natuuse ekibali sakulaude wange nga nzita ku gundi n'olusozi lubaamu tukkiriza oba balina akasozi kebasinkana kagwawo naye nga tweyogeddeyo omukyala omukyala sindalera webale kukyaza mwami omukama yebale kukwatyako nno munnange sigo wanyumiddwa wekka emikolo omukulu wisdomuka bakujja mu lwokaano baba bakujja mu katale omusajja waayimirira n'akujja mu katale n'agamba ti kaka kisiribya kino kijje mu lwokaano era bwayimeya wano ntandika okuwa ekitiibwa ngamba maama gundi wasuza otya ne kati nkyakuyita siriivu maama gundi aba yazaala kate ekyo kitiibwa ekyo kitiibwa ekitiibwa
nenga munange omukulu wisdom kaye ayo naye yafubutukide mu masanyu amanji mukwagala okunji sajja bayina lavu yogamba wisdom kaye yagudde mulavu eh wisdom kaye agwa mulavu oba dotes wisdom kaye agamaso kanyawate wali ogudde ko munyanja ngamayengo gakuba kubabwe gati kayali mulavu amayengo gamkuba kubabwe gati kayina jaraga wisdom kaye yavayo naba kuba omwana muwala wini success maso mwena bali baweleza wini success o message kansubire bwakomawo yabalaga omusajja wo mutufu abawala abali matalo fu mtuka yo kulaga nti ono yebawa ngeno nacho chiba chizi ati kubonani ya soka navayo na against nti ono yono bonna bachikola bachikola sigenda gamba nti kaye oba success bagenda ku photoshoot omanyi kati batalagenda photoshoot otulaga nti bali mu bali ku photoshoot nekalenga fa babi kumpanya ebifana Netubake ebimu twagenda okulowooza obiteekayo nabo beposting'dde ebyabwe naye nga kaye ne win success wenjogera y'ennaku zino egamba emyezi giba esatu kati kankubuuza omukwano guno gwe mundaba ye oiguli gutya gunawangala oba akagerika sirimusumba kyesala gye nabasabidde emyezi mukaaga ate engeri gya siri katonda nti nabateekateeka balina kwagalana mwaka gumu bebamanyi oba bayagadde wiiki emu kasita mweyagadde kwesosolo midiya balali ebintu mubikoze byonna omukwano gw'ennaku zino abantu bagenda okwagala nga oli waliwo kyamubalako Kaye wa wata ina chabala kuwini success. Kuwini success ina chabala kukaye. Kini za gana. Kakukidiza ntikale bonabe ya ambaya ambaya. Ngedi jebali matala omu ayagalo yi musamune. Hei zanga wini success anonyalini. Kale chosijia chongela kuwini success wobo anonyalini. Nyale kena utusili wali lako. Wewe kunganye. Ofeyo yogelo. Hei zangu dao matunda wa ene. Tuwe yogeza nengoli anonyalini. Wala ati wini nkubuli ya wagambia kaye yebalo. Nkusanga kuwa angama grupo ngeenda gani. Atilo achi oboga menya. Nga nanti musanze kuwanga. Ama tuwa anonya manya katikwe tutula balabadaba inacha anonya kumagi. Nekale nsonga sala badaba. Kale nga boso keteko. Magi ya muleke na mwandu wabandi muvire ko ddala omukazi yafiirwa ddwa musajja waine nakuye ku mutima waba yafunya mugumi ya muleke naye lwaki tuba ku wisdom kaye natunyonyole engeri gyagala mwana muwala abantu abatalina figa balina obuzibu bumu mukama nsonyiwe kantu mulena mu kamera abantu abatalina figa balina obuzibu nyabo simba wakati awo kyagalo gama primata ina kamina ndi anti ndi muliriza tonda nkegera kyezija abantu abatalina figa balina obuzibu bumu olwokuba prima yamba dakantu ke akunamye ku beach ne mutandiko gamba nga bwalina dimples kabina alina dimples kabina dimples ze Mwabata ina figa mwili woku ogede la vanyina figa. Neshe geza ntijangue ya mbulida abantu. Kwa waba ulianga na wajina chikole. Nwajite ya chikola. Waba ulianga wajina chikole. Figa ya gundi ye elabi kako. Na ye prima o ina abano zade. Gundi no ye na ina omano. Ochegeda. Okuzara nechitegeza. Njana figa gana lidia. Omu o ina abano atenga banda la wala. Njia kuwa tesimu waneno tulene mwala wambi mwala ge. Ngambela la mama obi yako. Mwlinde kajia bako le laka family page. Na ye weno yamba debu piki nikitoleze mabe. What is that? Taleze mabele bonaga kugakuruka kwazala zala ndawo tweyambulia chicho chenge yabadde ku beach ngaicho cha inokola yabadde na ku beach banake mwakalu omukaza yanga yagenze Dubai ye nawe jikero dilinyo bochi ndo ndo no bageze teteta gisa kuvayo gwenyabo ze yangu yabadde kabina kenga akalaga ba okimani ti yayise ebitiwe bwe nawe na nechi bwa chibabadde ba muwa te bachachi muwa mwe mwababi mwe mwaba manyi nti byayise ye ne bawe bamanyi bachaine chichi echiti wa nga ye just the tavanga yo na atulago omukazi nti yono gwefunye kitegeza watanga just the abada chaina ya kakisa abala amuswaza mu bantu gwayino baraga kitegeza ye gwayina tamuswaza ya omukazi yakira nozala ko tusobola kole ebyo omuntu wanaba mama ti atakole chayagala oluyambali bibi ni ko tulage ebitule bibi kabino kitegeza ache Oloka matima fenati vya tubirage kubanga primach kozi. Eh mama, olokuva ndi mama. Bwe siva ya berili yange ngali yasumurude mkalega ndi ku beach ne melira ka boyi. Mama yati yasu azizza nya abachala. Abalika sana nakuda mu Uganda. Ya mwe mwa mwenyine mwa abaswa de jeta mna swala. Kubata mna batu mako kugenda kebera video yo. Wo mna ba mwagala abalage video za family. Ajja babolera family page mwe mwino kuyitira mu
mulabe video. Buli muntu akola chabaya. Video oleleza nyo prima naeze prima si kusupport. Ebintu bye wakoze bya kisira abantu bani nyaba kuje ne bakommenting abasinga abakuja bani. Ekintu kye yakoze te kiri. Tebayina bya kola. Tosola kuya mdagwenga kantu kali eno. Tebayina bya kola. Nasi yakajide mudala na tulagira dalala lumwe. Nacha jja chukula ombacho mwaga. Katika nkubuli yego silivia muino obuzibu lumwe. Mwino atari chino kanchigambe ne ku bantu oyambala akagoye ko onyumye nnyo olabise bulungi olino omuyita kunaga none eche chikazi chimalaya chetunda which is okay ngambi kale ne mwapadenga kavuse wansi wa mavivi which is okay naye akantu akalieno akantu akajeno nagenze out na power na badde mpuyanga jaka mulaga kabina era akalabe ko namwe abama mwebye umuzeko video mwabadde mubikula yachi video jota sobola kebe bifana joso anabisa kumpe uze so anabite ka kumpe uza elim tv era wemba wakwite ka kumbera producer bera agenda kubikako kati kwa chimanyi cha ya tuleze na bwerere bwenyine ya bali yose nza kankubira mulingiriza nye bitakakwata ko mind your business kwa page ya prima badoje no nyako cho chimanyi chimanyi bana babatina abakoperere gamenyo mugo chimanyi wadi wana vayo na kuna ma ne mutani kama ne mwaji mwaji akuna ma mwaji chayagala Ochitegeke nwaje ayagala okunama ebituli bya bimulabikira bulungi noli bawe ekituli dimples jaina kabina jengo nawo mwajise bawe ajagala nini yeleka kuoleleza prima ze prima si kusajjo so anakubeda ku karatisi yandileza wenego naga kukusoza dabana babidi atebana babuwala nabo bajja tuka batukebe kisera balabika tibye binene bya bya byono bya kola bani desire luzinda musimanya atulage ebituli Mufa kubita bakwata wamaka wamaka tubasibulira omusigale bulungi premas galango kuna mechija chija government mawe umuzeko wamamwera ya ino kwe umuzako prima